neteka teka za kubanga teri che tukola ekimenya amateeka. Yakwebaza abantu bonna bonna abayimiridde mu solidarity naffe social media n'abalala bonna bonna ababadde bademandinga wano ababadde wano ku polisi amu be bagobye n'abalala yabebaza tugende mu maaso n'okuyimirira ena naffe nabwetubeera omuntu aba yalina challenge tuyimirire with that person or that is how we shall be able to overcome the dictatorship bwetyo bwe tugenda okusobola okumalako okulaba nga tuyimirira mu solidarity. Njagala kwebaza ababaka ba Parliament, ba Kansala n'abalala abakulembeze abasibye wano Kira Road Police nga bagezaako okulaba nga tuvaayo. Mwebali nnyo mwebali. Kansala bavunaanye musango. Batadeko inciting violence, eyo kye bafuna nga kyebeekwasa buli kiseera buli kiseera. Kati violence be bagireese. Nga bwe mmanyi buli lwetubeera nga poliisi n'amagye tebituzoganyiza, activities zaffe zonna zonna zibeera successful. Kyabuswavu Museveni awulira atya nti leero abadde ekitu guno ng'agamba celebrating our independence. Nga kama kya tekisobola ku celebrate independence, mwatu ne victims b'abantu ye kenyini government ye beyatta, ye kenyini government ye beyawamba, beyasiba n'ebirala bwe bityo. So kyabuswavu nnyo, naye tuli bagumu tujagenda maaso n'okulwana okulaba ng'ensi yaffe eterera. Bwe tubaddeyo mukomerano tusabye essaala eri enkambwe, bale ne bapasta ne bishop bwe batutte naye tumanyi Katonda ali naffe. I'm going to go to the next one.